Yafulumizza oluyimba baluyita Tombowa, tusaba bamunoonyeeko ku YouTube Jaminax Official. Ekibuuzo kyange kye njagadde okubuuza, ennaku zino mpuliriza nga ennyimba ze bawandiika ba writer nga tebakyawandiika zi lyrics enkambwe ze bawandiikiranga ba Juliana, ba ba Irene Namubiru ng'oziwuliriza n'ogamba nti waawo omuwandiisi yataddemu time. Tebakyalina budde obwo oba creativity yennyini yabaggwaako oba abayimbi nga bo be batakyasobola ku affordinga ba writer kubeera nga nabo bawandiika ekyo ekintu ekisobola okulastinga for long. Mandere Namung'oona. Okay, Mandela Namung'oona tweyanziza nnyo ekibuuzo kyo. Naye I think lyrical maturity yakyuka okuva radio yayingira mu nsiike za z'okuwandiika ya simplifying okuwandiika kati okuwandiika kwakyuka tekukyali kuzibu nga luli edda nti omuntu ng'akuwandikira ekintu ekizibu ennyo naye kati ebintu bya ebintu kati byatereeratereeramu katinitini simanyi gwe engeri gyobiramu but according kunze kyova nti nenyimba tezikyawangaala nnyo tezikyalimu lyrics ziri zitiisa noga ti oh, omwana yawandiisa ekigambo era omuntu agezageza kukuwandika ekigambo n'okyewuunya babatono nnyo mu music industry ya Uganda. Era babatono luli eh, nti n'oluyimba kyakutwaliranga ebbanga okulutegeera lwonna n'olumalayo. Nga, nga buli lw'oluwulira owulira ozuulayo ekintu ekimu gamba eh, kino yali ategeeza kino buli lw'oluwulira. Naye kati oluyimba oluwulira lumu n'omanya kye luliko. N'owulira kye lutambuliddeko. Eh. Ah, nga si kikulu n'okuddamu odduwulira. Ku kiraka the before muziki n'ebikuzimba. Dembe Femela. Hello. Hello. Wangi. Jack. Wangi. Mwebale okuweereza bannange. Webale kusiima. Nze promota wa Rebecca Jengo Hadija Ekibiri. Eh, Hadija ogamba otya Hadija? Ndi bulungi Jacob. Oli fine? Naye Jacob, nina kyembuuza. Omuyimbi Sylvia Namugenyi bannange yabulirawa nga yali amanyi okuyimba? Ali bweru eyo. Yadduka eddogo lya industry nga tajja disobola. Bannange omuwala oyo yali amanyi okuyimba. Bantu abo baali bamanyi okuyimba n'ekirala omuyimbi wange bannaye mumwogerako ki? Ekira Jacob ekirala lwaki tonkubirayo kayimba ka muyimbi wange Kayimba ki? akapya Kayimba ki? aka love weyita ani Love era weyita ani? okwogereko. Tugera ka tugera kateekayo. Kale neyanziza mukama wange neyanze. Rebecca Jiko love weyita ani? Rebecca Jingo ye love weyita ani? Kale maama no problem. Ombuuliremu kali katya? Okay. Ebyaddala muba just nkubirire. Aa ah, ebyaddala. Eh. Mbuulira ebyaddala. Gwe oyogedde. Ebyaddala mbuulira. Tanyiigira. Gwe mbuulira ebyaddala. Kale. Naye ku internet nga tekaliiyo. Eh? Yakata akayimba. Gwe kati olina kuteeka mu download Rebecca Jingo new song bajja ku gundi how busy eteeka okuba nga ekayina. Talina YouTube channel. Mukoowu. Kazi watu essuubi lyaggwayo eyo. Ah, alimba. Bababba nnyo mu YouTube omwo. Naye na Rebecca Jiga alina gundi YouTube channel naye simanyi. Alina YouTube channel naye. Tateekako nnyimba, ta updatinga nnyimba. Omukazi gwe nsinga okwagala mu ba radio presenter aba mabbali ga wesitakolera. Talina mutima mubi. Dembe Femela. Jacob omutuuze webale kuweereza. Webale kusiima ssebo. DJ Siniya B mulamusizza nze Zukiriye mu Uganda ndi Nakwero. Naye mukutumula Dembe FM ekibuuzo kyembuuza omuyimbi Phantom Lovis yaddawa omuyimbi oyo yanyimbira oluyimba ompalula naye yambulako banaye nsaba kumbulirako yaddawa eri ali kapya ati kiki kyafumba yali kuki Nkale sebo. Nsigadde Zukiriye mu Uganda e Nakwero akuume baaba. Akuume. Ojja kunteekera akayimba kebayita ompalula awo. Twagamba Phantom Lovin ali ne Gravity ali nani? Ne Gravity. Gyali mpola. Music yamunyiigira. Abayimbi nabo banyiiga. Atuuka ekiseera nga buli kimu kyakola talaba tikitambula. N'anyiiga n'azimba akasajja. But end of the day nti gyali Phantom Love mugazi musajja wattu yeegezaako okuba nga yeetwala mu maaso lwakuba nga si byangu. Eby'okuyimba nno nga si byangu nno. Hee. Okuyimba tekulinga nga bwe mukusuubira, okuyimba kuzibu. Omuntu okola oluyimba nga tomanyi nti lujja kutunda ne lugaana okutunda, ng'olina okuddayo okole ekintu kye kimu ne kigaana. The best way osala pressure nogamba oba wali wandoga. Kati Phantom Love wenjogera ayinza okuba nga omuyinza omusanga nga yeyogeza yekka. Kuba music amusobera. Music tategerekeka. Music muzibu. Ate music si mwangu. Ye si mwangu. Era oyo gwolaba amuwangaliddemu aba agezezzaako. Yadde talina hiiti. Aba agezezzaako. Aba agezezzaako n'abeeramu n'abeeramu ate oli akikubye n'ayitawo nnyo. Oyo omuggyirako enkofiira n'omugamba nti munnange tukwagaliza mirembe kyova nti abamu bakyuka bye bakoze bingi nnyo nga batandika. Kati abeera ne munne agamba nti singa nange nkikuba bwenti guno nja mwesasuza. Okitegeera? Naye nga music si mwangu. Era katusooke tukole kasere kano tuleke tukomewo tujja kudda n'akayimba ke bayita Ompalula wamu n'akayimba ka Jingo ojja kunteekera akayimba akalala aka Babongoote aka David Lutalo wano ku Kyenda Kazobu for Muziki ne Kuzimba. Wangula! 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 Wangula 94,000 mu katuuso k'omuhabbatu gwa Kyenda Kawumuzannya Ddembe FM ng'olikodinga kayimba ka vidiyo nga kano. Zino olunyongono. Oli muwuliza wa Ddembe FM ogyagala ekunyumira. Kati laga obukugu, obumanyi, oyolese eddoboozi ng'olikodinga akayimba akanyuvu. Owangule 94,000 ng'oyiiya buyiiya oluyimba olususuuta Ddembe FM olugiwaana ate nga lunyuma. Kakasa nti telusukka ddakiika emu. Olusindike ku WhatsApp nnamba 0 759 77 0 1 87. Waliwo omu ku bannamukisa 30 abagenda okuwangulira 94,000 cash down ku ssimu yo n'ebirabo ebirala nfofoolo ku Kyenda Kawumuzannya Ddembe FM, omuziki n'ebikuzimba. Ate owulira okweno emmotoka okutambula obulungi erina okufuna saaviisi ennungi. Ffe ku City Oil Uganda tujja kakasa nti tuwa emmotoka yo saaviisi ennungi nga tukozesa oil asinga okuba ow'omutindo, ebyuma eby'omulembe wamu ne sipeeyi omutuufu n'abakozi abatendeke mu mmotoka ennene n'entono. Kino kikolawo enjawulo wakati waffe n'abakola saaviisi abalala. Tulina n'ebyuma ebitegeeza nannyini mmotoka emmotoka yo bw'eyimiridde asobole ogikolako nga bukyali. Jjukira nti tukebera ku AC yo tulabe oba ekola bulungi, nga kino tukikola ku bwereere. Buli lw'olowooza ku saaviisi y'emmotoka yo, lowooza ku City Oil Uganda okuume emmotoka yo ng'etambula bulungi ate owangaaze yingini yo. Kyalira ku service center zaffe ku City Oil Bombo Road, City Oil Namirembe Road ne City Oil Jinja Road. Amawulire agakagwawo mu mawulire gaffe leero: MTN erongoseza mu daily voice bundle zaayo. Kati osobola okukuba ku mikutu gyonna ku muwendo gwe gumu. Kati osobola okwogera ne Guleti e Kasobe, Amos Embalala, Opi Ekkulu ne Isima Ejjinja ku bundle y'emu. Ababaddewo bagamba nti kino tebakirabangako. Nyigabonyeze *100*21# oba kozesa My MTN app okuteekako MTN daily voice bundles. Sigala ku mukutu osobole okufuna amawulire amanyuvu okuva mu MTN, kubanga nga tuli wamu tewali kitulema. MTN. Enkola n'obukwakulizo bigobererwa.